Yebazibwa mutonzi ya kumi munafenkwe baza kulabukede TV kade kagatali ko mfufunze kutesa jujulia musne mulungi mebo katandike na bikule bigalimu nanye omwana alumirizo mukuzo okwediza nyabwe na muzalamu abana saba na kuweza mulabe wa mtu wa muganda obachi mulabe wa ngayoni abatuze bakyawunikiridde olw'omuvubuka eyakozesa omuwala mu nju y'abakadde be n'amutta abazadde okulaba nga somesa ekisuuka abaana bafeddiye kkooti eggalidde omusomesa eyalebudde edmaster nti asusse okuganza abasomesa abakyala Vision Group ne bannamikago batongozza okuyimba ennyimba z'abajulizi kwaye empanguzi zaakubuukawo ne kavu kwaye esooka mu bakatuliki kwaye esooka mu Anglican bagenda kubanga bafuna milioni 10-10 Wow, kanebaze nabeki nawaje tubadde mu kabuga ko kwagala bukede TV na wona wo tulabira nkwaniriza nnyo mbujivu tutandisina ago mutabani awonekiriza akola ku nsonga z'abaana n'amakanga nnyolengi ly'omukuza giyaganza mu nyabwe na muzalamu abaana olubo beyasanga mu maka gano n'abazinyo oluguje bino biri ku kyalo Butakoola mu district ye Kayunga Omwana John Aluma alumiriza omukuzi okweza nyabwe nga kitabu afudde n'abaliza kakanja n'atuuka n'okumusibya mu kkomera luzira nga amusibyeko ogw'obutemu ne mu kkooti n'asaba omulamuzi amuwandike kalaba omukuzi agambye nti ab'ekika bamuwa amagezi yeze namwandu kubanga yali akyalimu emmunye era yamuzaalamu abaana balabana abaana bona balenzi n'emundu benamuzi nemuzaalamu abaana kati abaana bana babiri bano tebabuuka ne bafa Alumiza kitabo n'okubalumba n'akwata mukamwana n'amukuba n'amwambulamu akabika omulalu. Buli kaseera kulumba mukazi wange. Sezaala osobola okulumba mukamutabani w'omunyumba n'omukuba n'andapati n'ozisuula ebweru kisoboka. Bano batuuze ku kyalo Butakoola ekisangibwa mu ggombolola y'e Kayunga mu disitulikiti y'e Kayunga. Aluma agambye nti alina kuwanaanya omukozi ono era kitaawe yatematema mukazi we n'omwana gwe yajja naye mu bufumbo ku ssekukkulu ya 2019 kyokka n'akiteeka ku Aluma olw'okuba nti yali ayagala bamusibe afiire mu kkomera olw'empalana z'ekibanja. Mukazi nga bamutemye baddidde ejjambi yeyange gye nkozesa mu nyumba n'omukazi ne bagimuteeka ku bulago. Omwana omujjwa gwemujana nnyina gwenaleeta ne nnyina omwami we yamanya nti bw'anaatema n'abange enkya omusango bajaga nti singa yeyakikozesa yandisa ababe naye tukuta mukamutabani tekisoboka ekikasobola kukikola bendifundifunda ettaka sijja kufuna ettaka ettaka ndekera mbu Aluma yalina abakyala babiri era ng'omugole n'omwana be batibwa nga n'amawulire g'okutibwa kwa bano kitaawe ono batakolagana yamusanga ku mulimu n'amutegeeza nga bwe baali batiddwa juba saawa 10:58 omwami yanumba ku mulimu lwaki otemye omukazi n'omwana tajja wange okuva lwe natwala ekibanja kino simubuuza tambuuza sijja uwe naye olunaku olwo yatwala ovunanyizibwa okulaba nti atuuke wange alaba emirambo gya mukazi wange Aluma annyonnyodde nti entabwe y'obutakkaanya ne kitaawe lubo yava ku bintu kitaawe bye yaleka kubanga ono bwe yeeza namwandu yamuzaalamu abaana n'atandika okutunda ebintu byonna eby'omugenzi era Aluma bwe yavubuka n'awasa omukazi n'atandika okubanja omukuza ebibanja era guno gwafuuka musango abigaana nga sinalaba ku mwana bwe nazaala abaana ne ŋŋamba nti kantandika okusaba ebya kitange kubanga by'abaana Aluma agamba nti olukiiko lw'ekika lwatuula abakulu ne balagira lubo okuwa abaana ekibanja tiyatunda n'amuwamu ekikye era akimuwa mbutaagande nga bamuwerekereza ebigambo nti bw'atalimuta alimusaako essanga afiire mu kkomera wadde watwala ekibanja kyange bwe sirikutta ngenda kukola ekintu ogenda eruzira agamba nti oluvannyuma lw'emyaka 4 mu kkomera eruzira omulamuzi David Matovu wa kkooti enkulu e Mukono oluvannyuma lw'okuliza obujulizi yejjereza Aluma emisango gy'obutemu wabula yagenda okutuuka nga mu maka ga kitaawe yafumulawo dda omukazi n'abaana ennyumba n'agyeddiza nasimba emiti gyange egyo gye mulaba yakasala kwawo emiti 4 gyonna agisaza naleka mu nju omwo amabaati gengaali 3 mu 5 amabaati amamyufu nagenda kuzimba
nagenzo kutuka nga munju sina chine chimune chenkulachi jenda bamu wawula luba agamba ati hata kumuka mwana na umu zukulu nga mutawani we wawamulu weza ilanu yato se kutegeza nga wali muna majie ya umuli ya kudali ya lutenanti wawula anti yafuna yon namba yana wawawe ya anjula namba yeye ya anjula baada eno kugaba namba eno gundo no lakwane njeje la tukubawana jile wano mu baratifi ye nga anotilo kutuka imakamaka Sinaba wa buzimu wa nabu kukundeko Ono, agina lusira Mtenda Mfune enu Ya singo kuchamiani Kukuru wangu Saulo okulira Ya kusaki degule enu kurabu kede TV Biebije Kayunga webale Collins Kafero Hate ya bakulembeze bogede kumbubuka ya temate mumuwala na muta mbuka mbwenga butu wakulaze kukatali kumfufo na kuhulugulo Basa ya bazade bafeo nyo kukuzayaba na bawe Kukatali kumfufo na kuhulugulo tu wakulaze mbubuka Daniel Simatimbe ya kilizichikuli choko iso mwala Latifa otalimu nyuma ya bazade be Atura maliza na muta Sematimbo kukirizi ya badala mzawa kumadembe Okupa kupulisi inasana jakulide chukula chino Nengdi jasuna menyo nini jambi ya mkabuyonjo Nga mazo kutawotali Omkwezisa? Ya Alamana omkwezisa Then I killed her Chukula chino chonyi sisaba nebogila kungeri Awasati jibasuri dovu na inza ukunkuza Yaba na Na ulime juli yetu wiganda kuliza wazade Okuliza wana modene Mutu ino kutula na wana wafi Kali no solo kogela na ye No mguli lila Kati no kumukuliza mudini Na wanga achia katuonda Wango mana chia koze sisi ya waka katuonda Asa wazade wa nebali mokutiti ya wana wawe Kubanga wakita ni wazade misa mchuka Awasati jibasara ukubaja Makumira Tulemo kuwakanila wana Mwana waba koze nsovi Ngojira bantu ya koze nsovi Tulemo kuba defendinga. Wango mana gulugromu titi ibia. Tisente wezili katinzenga wa inahaduwea. Nangamba ya mama wange ni vanasi vanja mujayo. Na yu mana baba mkute wade ba musibia to mujayo. Bamubone reze. Ama yente chingi chakoze chi. Chibi. Ye hajiri wega Muhammad wega na yavu mide chikula chino. Nga wasabida wazido kusimisaba na wedeni. Ate wakumeko nukusa nyazala. Nukunye njaga. Tulemedo basa msefini. Kubamu moyo wedeni. Abana tubatadde babera mu waiting batugula kiro na gula we kiro na gula mukadde we yo mukadde we kanisa Advent Uganda Professor Moses Lukwago ne nyembi lasema timbo kuto mwala na ategeza nkabazi batawadde yobudde kubulirira abano kumanya kibi ne kironje yagala kukubiriza abazadde bongera obuvunanyizibwa bwabwe mungeri je balera mu abana bwabwe Mungerije bagunjula mu abana babo. Ah, ndina bazande balungumya abana babwe. Ku masimu ne films bala ba. So we myaka 11, simu, alina simu smartphone. Ate to mayi byaki possessa, kunanyizwa abo ba bulukubusi ba busibwa. Yobyo kwindi gara Christopher Muyimbwa. Nga yo mukuba ku tesima dimba tubulide. Abazende ku njizo mbi. Iba mutegezeza. Kitufana chenda funye. Tirali na mukwano kwe. Kwe ali abira nayi. Eba abade bamukubire gulu. Atakuwata. Kumanga mauli atakenda uli dama lala. Habada bamasimu kusomero. Habada zemisange jitali jimu. Kupolisi yali agenze yu kukumia kejo. Adi ala disipu nasana. Alisha fiki nsubuka. Kami ni chisira bana. Mbavi kubiraka lagala. Ila wafunumu echo kuhiga. Tula midadala. Nti omano ono wabasi mutemu. Aine ya mutumie. Bwabata aine ya mutumie. Aine chichamu. Eitha midaka lagala. Owa vichi. Unasimina wazadu kufayo. Okwete giliza wana yubala ba niba kula abazadde b'expose abaana ku bintu ebikyamu bingi abantu bazimba amayumba tegatuuka abaana babalaze bazaala batya obeerawo otya embeerero etya omwogezi wa poliisi mu Kampala Yan Patrick Onyango agambye nti okunoonyereza kuwedde nga sematimba okutwalibwa mu kkooti esaawa yonna avunaanibwa okukutta omuntu katukusango gwe faire natera kugwa tusubira tuwike ejja Tujamu tuwala mumbuga za mateka, umuvuna msango, guo kutu umundu.
Choka kuliza bana wala obutagendira ko makagabale nze atabana manyi bakwata ko batusa abo ne brand amali okusakide kuli ino Wabukede TV. Kibinyate malala waliwo musomesa asingisiddwa omusango okweso obubi omukutu okugatta abasomesa mu ssomero lya Educare Junior School ewa Kaliga n'alebula omukulu waalyo nga bw'asussizza okuganza abasomesa abakyala. Omusomesa ayobu mubiri wa atemera mujobukulu asatu mu musanvu ng'emirimu agigakalabiza ku ssomero lya Educare Junior School ewa Kaliga mu Kampala asimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Adam Byarugaba wa kkooti ya Natetero Bagemengo ku misango egy'okulabula omukulu w'essomero eryo. Kitegeerekese ng'omusomesa ono yadda ku mukutu gwa WhatsApp ogw'essomero lyabwe ogubagatta ng'abasomesa ne bannannyini lyo n'akakana ku mukulu waalyo Mahadi Kayondo n'amujolonga ng'ategeeza nga bw'asusse okwesa empiki n'abasomesa abakyala ekikontana n'amateeka agafuga abasomesa. On phone WhatsApp, even if it's in class, that is gossiping. That is why the current primary Kigambibwa era nti mu biruya lumyeza Headmaster Kayondo tebaatwalako abayizi autu ku lunaku oluggalawo olusomo lw'omwaka yaleka abaana bazannya n'agenda n'omusomesa omukyala ne bakwata ekigwo. Kigambibwa era nti yasinziira ku mukutu guno n'alumyeza omukulu w'essomero n'omukungu wa banka emu okubba omusala gwe ekitale kituufu nga bino byonna ebisa ku mukutu ogwo. When he came to school to demand for his money, he was arrested. The complainant said he communicated badly about him. He found his account frozen, and when he inquired from the bank manager, he told him to go to his employer. Headmaster Kayondo busungu n'ennaku byamukwata n'addukira ku poliisi e Natete n'aggulawo omusango ku musomesa we ogw'okumunoonera erinnya ng'akozesa omukutu gwa WhatsApp era poliisi yakola fayiro n'egirwayo ku kkooti e Mengo ne batandika okuwera ennemba. Mubiru abaddeko akalu ka kkooti wabula leero olutuuse ku kkooti omulamuzi Byarugaba n'amusomera engeri gye yaguzaamu okukakana ng'okweyimirirwa kwe kusaziddwamu n'asindikibwa ku alimanda e Luzira nga bw'alinda okuweebwa ekibonerezo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno olw'okuba omuwabi wa gavumenti Karen Mpumire tabaddewo. Mu biro bw'ategedde nti asindikiddwa mukolokooni awanise omukono n'asaba omulamuzi nti mulwadde nga n'ebbaluwa y'eddwaliro gye bamujjanjabirako abadde nayo wabula kkooti n'emutegeeza nti agende e Luzira banaalabireyo ng'akomezeddwawo kubanga ne Luzira wali y'eddwaliro. Alabiddwako ng'abasirikale b'amakomera bamujja mu kaguli mwabadde ne bamusaako empingu n'atuziba n'abasibe abalala nga bw'alinda okutwalibwa ku meera e Luzira. Omukulu w'essomero Kayondo mu kkooti abaddemu era alabise nga mumativu n'ekya kkooti kyesazeewo nga bakirawuliriza engeri omusomesa we gye bamusomera omusango era oluvudde mu kkooti twagadde okwogerako naye n'agaana okulabikira mu kamera ng'ategeereza nti aleeta omusango mu kkooti amateeka gasobole okulamula omusomesa oyo. Martin Kiza yakusakidde eggulu eno ku Rabukede TV. Yonga biri bityo Vision Group etongozza ebirungo byeyongedde mu kulamaga kw'omwaka guno bw'etongozezza empaka z'okuyimba ennyimba ezitendereza abajulizi ba Uganda nga zaakwetabwamu kwaya z'abakatuliki n'abakristaayo. Empaka zitongozeddwa omulamuzi wa kkooti ensukkulumu Catherine Bamugemereirwe nga kwaya zinaasinga buli emu yaakufuna kavuwa bukadde 10. Okutongoza empaka z'okuyimba ennyimba ezitendereza abajulizi ba Uganda kuyindidde ku Sena Hotel mu Kampala nga onyanyagizizza amaloboozi ag'ennyonza bavudde mu kwaya Renzo Diocese Kampala Fellowship kwaya. Omukolo gwetabiddwako omulabirizi w'ennamirembe Moses Banja, omulabirizi Omula Jackson Matovu avunaanyizibwa ku kkaddizo ly'abajulizi e Namugongo, Catherine Okumma Vyenjina akiikirira abakadde mu Paalamenti n'abalala ng'omulamuzi wa kkooti ensukkulumu Catherine Bamugemereirwe y'abadde omugenyi omukolo.
Javezi ndia nabuwa mnyuka kulila kampuni ya Vision Group ategeza anti mpakazi no zikende edomo kutumbula mutindo ugwa kwaye zenja ulo. Choir competitions, singing, musical competitions actually improve the quality, the musical quality of choirs. And I think we should do more choir competitions in this country. Agamba anti omulamu omukulu kwe kusima abajuliza abafiire eddiini kyagamba nti ekintu eky'omuwendo ekisinga Uganda kye yali efunye. Uganda matters. I think one of the best things that has ever happened to this country. Mubaka bwatise Musinyori Semusu, Ssaabasumba wasaza kule lya Kampala, Paul Ssemwogerere asinye Vision Group okutandika empaka esuubirwa okugumiza omulamwa gw'abajulizi mu kunyweza kukkiriza era nakkaatiza obukulu bw'abajulizi. The Vision Group for organizing this event in honor of our beloved and esteemed Uganda Martyrs through music. Ona asinye First Lady la minisa ebyenyigiriza n'ebyemizannyo Mama Jenti Kataha Museveni olw'okuwoma omutwe mu nteekateeka eno. It gives me more joy to learn that this event has received support from the office of the First Lady so that this joint music competition can bring together the Catholic and Anglican choirs across Uganda. Omulabirizi Bbanja akiikiridde Ssaabalabirizi Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu ye asabye abantu okulabira ku bajulizi babeere n'okukkiriza okw'ekimemete okwewala obuluvu obuleetera abantu okulya enguzi. Tunaakola bwe tutyo okujaguza okw'abajulizi kuno nga tujjukira obulamu bwabwe kujja kubeera kwa nsonga ffe ng'abakristaayo ekyo tunywereddeko. Abawagidde empaka zino okuli Equity Bank ekiikiriddwa JB Nwagaba nga Crown Beverages abasogola Swedo wa Pepsi bakiikiriddwa Jim Akatikiti. Omwogezi wa kampuni eyo beebaziza Vision Group okuvaayo n'engeri ey'enjawulo ey'okujaguza abajulizi ba Uganda ne basuubiza okukola ekisoboka okuvujjirira empaka zino. We'd like to thank Vision Group for coming up with this idea. So with this arrangement of the National Matters Choirs competitions, we will be working with the organizers to see how we can contribute financially. As Crown Beverages Limited, we like to support specifically our consumers and our partners. Vision Group have been partnered with us on a number of projects. Omulamuzi Bamugemereire atongoza empaka z'okuyimba ku bajulizi ba Uganda ngo neyefumiitiriza ku buvumu n'obuzira obwayolesebwa abajulizi mu kufiira eddiini olw'obukkiriza bwabwe. I wonder whether any of us has enough conviction to stand up for what we believe and to speak up for those who are unable to speak for themselves. Yibaza Vision Group olw'ekirowoozo eky'omuwendo nga kino ne ofiisi ya Mama Jenti Museveni wagidde enteekateeka eno nako nga kwaya ez'enjawulo okujjumbira empaka. Empaka zitongoza nga yeegatta ku bayimbi okukoloobya. Kwaya 14 okuva mu Bakatuliki n'Abakristaayo zeesuubirwa okwetaba mu mpaka zino nga kwaya 2 empanguzi zaakusukira mu kavuwa bukadde 10 nga Maxadi omukwanaganya wa pulojekiti eno bwalambulula. Ogenda kubanga osindika vidiyo yo eya kwaya ya dakiika 3. Vidiyo ya dakiika 3 gitusindikire tujifuna wano ku Vision Group. Actually video zezo bayina zisindika okuva n'olunaku olwaliro nga 2 May okutuuka nga 12 May. Kati nga 26 omwezi guno ogwa May tugenda kubeerawo n'empaka gagadde mu Serena oba mu Serena oba mu Kampala Serena Hotel. Empaka zino zigenda okubeera kwaya esooka mu Bakatuliki, kwaya esooka mu Anglican bagenda kubanga bafuna million 10-10. Kwaya eyokubiri mu Bakatuliki, kwaya n'ekwata eyokubiri mu ba Anglican bajja kubanga bafuna miliyoni 5 n'abo abanaaba bafukutte ekifo ekyokusatu bajja kubanga bafuna miliyoni 3-3. Ennyimba zinaakwatibwa okuva mu kwaya ez'enjawulo zaakuweebwayo ku bwereere zizanyibwenga ku mikutu gya leediyo ekisoba 13 n'emikutu gya TV ekisoba 4 okwetooloola eggwanga ezinaaba zaagadde. Fred Kajubi yakusakidde eggulire eno ku Lwabukedde TV. Kale video ya dakiika 3 nga mweleza ku namba ya WhatsApp eyo gyolabye atenga muyingira mpaka katumulemo tugenda kudda na malato vao.
Linda ne mino mugatali konfufu. Big Clara H Property Services Uganda Limited. Bakafurubo kutunde ntaka mu Uganda. Jangu gule plote zine ebyapa. Basange ku Itawa omwali yogwo kutano room E6. Obobo kubile kusimu beba Big Clara H Property Services Uganda Limited. Abafumba abafudde na kolumba zikiddwa Abdis muzaba kongoba za timpuddwa. Fetufayo nyo abazukulu okubasomesa nyo na dala eyo lyo langira na dala eyetolera kujja fewini cha mali kabo yaje kibulala byafayo ki ekira kyetwa nyumiriza mu olusozi wono lye kibulala lwa byafayo nyo mu bifo ebyo buwangwa nkakasa bulungi nti olwa leero yesongo lwaki tukoze nnyo okulaba nga tufabe ekibulala tuzukusa ennono n'obuwangwa yolyo langira nti ebifo bingi ebifo bingi ebyennono n'obuwangwa ebiri ekibulala nga bizingiramu ebika byonna. Kulika yomu kumula mwoko maulira malaka bade kasera kanakunga abafumba wabili abafude onako olumu baziki wa makaga bukichalo chigaba serinja chisanga mgombla yubu tenga mdiswikti yubu kumansimbi. Abafumbo Frasco Kafero emyaka 96 ne mukyala we Tereza Nabido Kafero abafudde omulundi ogumu olunaku olwegulo baziikiddwa makaga we ku kyalo kigaba Serinnya e Butenga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi. Emikolo gy'okuziika wano gitandise na kitambiro kya mmisa kikulembeddwa bwanamukulu w'ekigo kya Serinnya Reverend Father Francis Mayanja nga yamiddwako Father Charles Sachewa ne bannaddiini abalala. Father Mayanja atendereza abafumbo bano kubeera nti babadde baagalana ate nga baagala nnyo Katonda n'okumutegeera ng'ensonga lwaki basobola okugattibwa mu bufumbo obutukuvu nga bakoze kibasobozesa okutuuka ku mmeeza entukuvu. Kubanga baweereza Katonda bamusomye onno kusaana okukibeeramu nga tubasabira bulu. Asabye abantu okukopa bano okubeera n'eddiini nga bwe babadde n'asoomooza abaana b'abagenzi okufuba okutambulira mu kkubo bazadde baabwe babadde batambuliramu. Ne bafuna esakramentu ate ne bongera okutambulira mu Katonda. Abalala okwali n'abaana b'abagenzi ku ssaba oluganda batendereza abagenzi olw'okubagonjula n'okwagala Katonda ne basiima abantu bonna ababeereddewo mu kaseera ak'okusoomoozebwa. Nti omukwano gwabwe bagukuumye paka ku ssaawa ekola ki esembayo. Amyuka Central District y'e Bukomansimbi Mbaraka Sebufu asimye bannaddiini olw'okuwaba n'ekitambiro kya mmisa n'agamba nti bajja kusigala nga bajjukirirwa nnyo olw'ettoffaali lye batadde mu kuzimba Bukomansimbi. Olw'ekirabo eky'obulamu kye yawadde bajjajjaffe bano ate era n'ekirabo eky'omukolo omulungi bwe guti. Oluvannyuma ssanduuko zaabwe zisituddwa kutwalibwa mu ntaana ezasimiddwa nga zirinaanaganye era nga n'abasoose okukubaga n'empawa ku ludda ky'omusajja gy'alina okuziikibwa alina omukazi. Waliwo omukyala omukulu akalambidde nti omusajja alina kubeera ku ddyo ate omukazi ku kkono ngano bazzeemu okusitula essanduuko okuzikyusa mu ntaana mwe zirina okuteekebwa n'oluvannyuma ne baziikibwa wakati mu Miranga. Omusajja yasooke nedda bwe baba babaziise omukulu ogwa kkono omukazi kwali kabeera ku ddyo nga kumbaga kutabula musiwufu waliwo abaddanya kula amasimu ku bakungubazi nga bamukoddeko kiyifuyifu ne bamutula ensambagere n'emigo okutusala addukidde mu nnyumba neyeggalira mu kisenge ky'abagenzi. John Bosco Mulyowa yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV. Miyo gy'abagenzi omukama agiwumuza emirembe ate olwaleero mukanyumiro k'omukenkufu ketukutuusaako buli lwakuna wano mugataliko nfufu omukenkufu Nyanzi Julius afundikidde okukola aftershave akulaga bafuna musingo osalawo okutandika omulimu guno. Kwa nilizako nyo mkanyomiro kwa mkengufu.
tuli mu program esempa yo eyo kukola aftershave lubadde lugendo luwanvu negwe yatandika nafe webale nnyo kugoberera era kansubire kati ntogenda biteka mu nkola ategwe yakatwega takolero kugamba ntya it is never too late choino kola kwe kujali ku prof bio research oyongere okuyiga anti chuma chiwagala chuma eranga mumbere yo tukugamba tutya tichisingu kube chikuru kwe kutandika wo mulimu gwa makago abantu baffe banji nyo ebyo busubuzi biba tabukide obadde mulaba ebigenda maso bitu sibyangu nolwecho ataina cha tunda mukatale manye segenda kunyiga ninsonda zayo nya kubanga kati nsi yetaga bayiya chichicho tunda mukatale nolwecho emirimu jino kati ngokola after shave nsaba nyo mujetanire kubanga tijete agabyuma atu mulimu bweguti sisubira nyo bantu bakulu kugwetanira nyo banjagala bano bamusayi muto abana abato abavubuka abo abawedde mwetsubi tebamanyiche bana abera abakava mu university ba graduates nebano abali mu vaka abantu simanya sasobola kweyongerayo mtutandikira wano anti basoka kwavula oluvanyuma nebadduka after chef ekorebwa ebintu bisatu ekisoka ye base eyo osobola okozesa spirit era bobo mazofuna base ekiddako yerangi osobola okugamba nti zenyagala ebeere ya kiragala kale izo tuziina eza kiragala osobola okugamba zenyagala mbeere ya pinka abakyala baagala nnyo pinka ekyokusatu kekaloosa akaloosa waliwo obuloosa bungi ate ngaera bukola ng'eddagala mu mbeera eyo kugamba wetaaga emitwalo 10 gyokka ye capital osobola okutandikirako noyamba mutabani woyo Barnaba n'Zebedayo tebalina mirimu tebalina kyakola ate nsi bakaba bagigamba nti ensi eno egunjuza muliro kituufu ensi egunjuza muliro naye gwe naawe olina okukaluba ensi neegonda bw'otakaluba ensi ejja kunyiga ate emirimu gino gye tunyooma gino nfunako 12-15 giri massive nnyo bajizita fast consumer jobs nti emirimu gino ebintu byokola byetunda byokka after shave togikubira kalango gwegenda mu saluni bana saluni eziri mu kitundu kyo laba emirundi gyosala enviiri jukira nti after shave ono dagala liyamba kubaina ebiguuna after shave ayamba kubaina ebisuko oba laser bumps waliwo abasala enviiri ne babutuka waliwo abaana abato bamera n'ebiguuna bafuna ne skin rash abasaza enviiri kivula mantiro after shave ayamba nnyo kubanga ye ali antifango antibacterial era bw'omufuwa ku mutwe ngoma z'okusala ebirevu oba enviiri aziba obutuli obwo ne butafuna infection oba bacteria oba virus nolwekyo nga bwe mbagambye nti capital w'emitwalo 10 ofunirako obukebe ofunirako kala ofunirako amazzi g'okozesa katugonza ogamba nti aha nze ndi swahaba anze ndi seka saga bintu biri mu spirit saga biri mu mwenge kati nga tukozesa gidisirini nga besi oba amaziga akakomera abakamula akakomera betwafunira distila era betugulako oiloyo bakimanyi bulungi nyo cedar floral water akakomera nako ejja fe bakakozesa ngo kutobuka era akakomera kayamba ne kumabwa ne cuts kubanga after shevono ali wakati waliwo wesatu waliwo wetano waliwo omutwalo osobola n'okukola lita 5 nogamba nti zekoza lita 5 after shave lita 5 naawe oba okola ate oba ofunako amagoba bulungi nnyo n'olwekyo omuvubuka ali eyo wekwate okola after shave kubanga otabula butabuzi ng'era nga bwe nabagamba nti ekitunda after shave kwe kubanga ewunya bulungi nnyo ate ng'ekola biki ebigireetera okukola biri ku prof bio research n'olwekyo yitayo weerwaneko anti obwavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya kiyitirivu n'olwekyo mu mbeera eyo tosubwa olwokuna olujja nga tutandika ekirime ekirala ekyensogasoga anti baatugamba nti alima ensogasoga teyeewala mayiba naye enjogera eyo twagikyusiza ffe tugamba nti alima ensogasoga teyeewala ssente beerako nnyo ku pulogulaamu eyo ey'ensogasoga naye ogirabe omakaka senti ssente zimera ku miti babaye.
Wewale kubera na femu gataliko mfufa malaye gali yomukai yali ya imirizibanga badabiriza oluguduru aizemu okola. Okutongoza kule do minisa webi entambula na emini mjeno Katumba Wamala akubiriza abantu okujettanira. Enesimbula kuchepecha yoku nasarodi okutuka ina mave. Wakati mukatuba giro kebi mfuna ngaba na Uganda basobe dweka ne mchibira government ingeita ministry yebi entambula ne ngudo akaunge skalere gudewe gali yomuka eri abantu oluvanyuma lw'emyezi egisoba mu munana nge kitongole kiddabiriza olugudo lwayo egudwa o minister howebi entambula ne ngudo Jenedwat Katumba Wamala ngona ategezeza nti ebintu bye gali yomuka bingi byali byayononeka government bwe yawa company eya Rift Valley Railways ogwo kuddukanya milimu n'entambuza y'egaali y'omuka mu ggwanga nga mwe mwali engudu saako ebiyumba kakati kampuni edda mu mikono gya gavumenti era gye muba mulaba nga Uganda Railways Corporation bweri kati tugezaako okuzaawo n'okuddaabiriza ebyo byali bikoze ki byonoonese ebimu ku byo bye tuzaawo y'entambula y'egaali y'omuka okuva wano ng'esaaba z'abasaabaze okutuuka e Namanga. Atubulide nti egaali eneguddwawo leero egenda kutambuzanga abantu buli lunaku emirundi ebiri ku makya okuva e Namanve ku ssaawa 2:00 n'oregula emirundi ebiri. Tukyakoma Namanve kubanga section e Namanve okutuuka emukono naye kyakolera bweneba ewedde then treini nejja kubanga etuuka emukono ku makya tukola safari bbiri n'oregula safari bbiri. Kyokka Katumba ategeezezza Uganda yeetaaganye entambula y'eggaali y'omukka naddala olw'okwewala akalipagano k'ebidduka. Entambula y'eggaali y'omukka yo ekendeeza nnyo ebbeeyi eyanguira nnyo abantu ate kati yo terina na jjaamu. Alambuludde ne ku bisale abagenda okweyesa eggaali y'omukka bye balina okusasula. Twataddeko 12,000 okutambuza abasaabaze era etika abantu wakati wa 7-5-8. Ono era awadde bannayuganda essuubi nti obudde bwonna eggwanga lya kuzimba eggaali y'omukka ey'omulembe kuba gavumenti eri mu nteeseganya ne kampuni y'ebutuluuki eyitibwa Yapi Makenze. Naffe tujja kukola ki? Tujja kutambula kati sooka tudabirize kino tutambule bulungi naye nga ne plan weziri nga bwe mbabulidde kati tuli mu nteeseganya ne kampani gye bayita Yapi Makenze eyakoze eyi Tanzania kuba kyemmanyi gyeyagala okwogerako. Oluvannyuma Jeno Katumba n'akulira ekitongole ky'eggaali y'omukka David Bulega Musoke n'akulira bayinginiya Kafeero Ssekitoleko okusako ow'ebyensimbi Honorable Florence Hashaka balinnya eggaali okuva ku Nassar Road wano mu Kampala okudda ebweyogerere era bano kibatwalidde dakiika 25 zokka okutuuka e Namanve. Akulira ekitongole ky'eggaali y'omukka David Bulega Musoke ategeezezza bw'ati ku kituukiddwako. Kubiriza bekikwatako naddala bakama bafa ba polisi aba traffic level crossing eyo bafuukula nga bagobawezolole wezipaakinga n'abantu abakozeseza eggaali boogeddeko naffe. Badde kalubizibwa nnyo ku makyanga abantu bangi taxi jamu mungi boda zitwala abantu amuzima amenya amagulu ne kale abantu bafe bagenda kuwona olwa train okudda era omwana bwampisa ena ngamba nti gyolabe tuenera kakomyo ate gwe sule entebe kwanguyira nziru semisinde. Procopio Silomo ya kusakide kulire lino ku Rabukede TV. Wevale nyo Procopio sate abe kanisa anointed God's will anointed church batandise olukungana lw'enjiri gagadde olutambulidde kulamu okugamba nti mukama wakumaliriza kiyatandika luyindira ku kanisa eno esangibwa e Kanyenya Kikaaya mu Kampala. Olukungana lw'enjiri gagadde luguddwawo ku kanisa ya Godwill Anointed Church esangibwa e Kanyenya Kikaaya mu Kampala. Ekkanisa eno esumbibwa omusumba Wilson Kato ne Nabi Sylvia Kato ng'olukungana lujumbiddwa abalokole n'abatali balokole. Kungana luno lwatandise olunaku olwegulo nga lutegekebwa bulinga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokutaano ng'olw'omulundi guno lutambulidde ku mulamwa okugamba nti Katonda kye yatandika wakukimaliriza nga lugendereramu okuyamba abakkiriza okwesa obujja. Ne watandikira si gye ogenda okumalira kubanga ne Yesu yatandikira mu kifo ekinyoomebwa e Galilaaya eyo mu Nazaaleesi wansi naye ate bwe yali amaliriza olugere lwe olw'okugusa enjiri eno ey'ekisalo obulokozi yamalira mu Yerusaalemi.
kumi kiva tukugamba nti olwaleero lunaku lwakuna enkya ku lwokutano twegatteko ku lwomukaaga twegatteko ku sande twegatteko nti nenaku ezisigaddeyo olwomukaaga n'olwokutaano tutandika essaawa kumi ezakawungeezi kati ate ku sande tugenda kubeera n'ekijjulo ekinene nnyo nga tufundikira olunaku luno olulungi konferensi eno ennungi lugenda kumala ennaku musanvu ng'omusumba kata ayogedde ku kwolesebwa kwa mukama n'omulamwa gwe batambuliddeko nakunga abantu okubeegattako mukama agenda kukolera ebirungi agenda kukolera ebinene mu abalwadde tulina abakulizi bangi nnyo abagenda okubasabira abagenda okubabuulira so muleete abalwadde muleete abanyigirizibwa gwalina amaka nga gakuwabyeko bizinensi ekuwabyeko emirimu gikuwabyeko jangu ogenda kulaba katonda akola ebyekisa Bishop Titus Kisibuka akakasiza nti bonna abaneetaba mu lukuŋŋaana luno si baakusigala kyekimu olw'amafuta ge bagenda okuyeebwako basuubira nti bagenda kusinkana mukama olw'ekisa kya katonda omwami tukuva agenda kubayimusa omwami tukuva agenda kubakolera ebinene tewali muntu agenda kusinkana yesu n'asigala kyekimu nabbi Sovia akunze abafumbo n'abataliisa akaabalina ebizibu okujja mukama abasumulule gwalina embeera gyoyitamu ngaomukyala obadde okaaba olina embeera gyoyita olina ebizibu omusajja yadduka munange tokaaba toddeyo nombadde ensaba jakutusabe jakutukaabire mukama basimbakujje tukaabire mukama Olivia Kayunga awadde obujulirwa ku nkuŋŋaana ezisse zibeerawo okuyita mu bakyala n'abaami abakatonda batulagulanga ne batusabira nensobola okufuna ettaka muno mu kibuga si kyangu jangu ku God's will mukama agenda kukolera ebyamaanyi ffegaffe tuli bujulizi ayagala okubeegattako bakubire ku ssimu z'olaba ku ttivi yo Peace Navuga yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV Webale kubeta na fe mugatali konfufu amalala bakulembeze mbitundu ebyabukedi batendereza President 7 olokusawa mabangulira agalubirira okulwanyisa ebbula ly'emirimu bavubuka nga basobola okwetandikirawo emirimu babyogeredde ku matikira agabadde ku bbanguliro eryateekebwa erwatama ekibuku Abayizi binansa musambi batikidwa mbanguliri ya sibo President Museveni erwata mu district kiboko amatikira akolebidwa minister mbezo ensonga za bunyoro nyenifa namu yango ateneza President Museveni lokusama bangulira galubirira okulanyisa bola lemiremo The dream of the president has come true We have people who did not have hope people who thought the education system had ended But here they are, they have the skill. Adegizan biri kutumana nga kulanga minister. Owaga mende sebitu ndubatamula ni president. Mwetu ndibitalibu nga wabuli renjiri. Eyoku miyo kuliru lubuto. Uluoka wabula balime. Bafisone sente monsawa. Nambi yangu wata seya banto. Mbwebu kedi ukufayo kuchusa. Mbiraza abwe. Not supporting a chintu chino. O president yatakira inabana. Nadala abatali kweyongera yobaiza anobasome. Abatikira okuse mukojo muliro okulenga to okutunga okusiba envidio kuyote nsuso okuzima n'okubajja yebaza bulanze okubyensi mu state house yeni bali kiro okunyikiza entekereza president yebali kyategeza nda kiro kya president ekyokutandika mawanguliro gano kitokeride atendeza ebanguliro lino olokola ebintu ebirungi era n'ategeza nti yakatuuka mu nyo yerisinze think to have a training center like this But it's also another to get out quality output from the trainees. So we give applause to our instructors so much. According to what we saw when we walked around, I would rank this hub the best of the 19. Okulutu jamu sisente wa erosi yokutane butebo Ategiza nta wangulilo gano Gajira mchisire chitofe chokula nyisa Ebulale miremo Eki kumba niliana bantu Eraba anabaire bali kuiba Ati ano wibi ubaire ukende la kakatono. Aba andibari ya anu. Inkoba antikabiri chongero. This training is very important for us. And it has come at the right time when the world and Uganda need skills. Nti abana abatuaka beneficiary mu program ya PDM. Muba identifying kubanga tuaka abafune capital. Abatikile baza president. Olokuchu sobulambu awe. That I've done of the initiative of the president, I've managed to start working and earn something I can now buy some clothes. I met
sure that I get 10 youth in our community there, and I trained them. Mugemi zanyo esigadde nako musanvu zoka impaka za Power of Africa Uganda Rally ezili ku kalenda ya Africa's Veil abuzwe muroka zempaka abenja olobogedde kubibagala president yomujjo wa FMU Jima Akina byayina okutandikirako wakati mkwete kile mpaka za Power of Africa Uganda Rally abasipa subida nti obukulembeza obujja bulina okusooka okuteeka emabbali entale ezibaddewo esira libeere ku muzannyo gwennyini gusobole okuddamu okutinta nandyagadde nnyo ttiimu enkadde ttiimu empya bakwatagane baleme okuba mukantu konna konna bakwataganire wamu labe nti laale ebeera successful kubanga laale nnene nnyo ate ya Afrika kumutu wa Afrika. Omuzanyo gw'emmotoka z'empaka gw'egomu ku mizanyo egitwala ssente mpitirivu era ye Ambrose Viola agamba nti essira lisibe ku bavuzi kubanga be bakola omuzanyo olw'obudde ne ssente ze bateekamu olw'obwagazi eri omuzanyo nga wagiddwa ne Yasini Nassa. Making sure nti ba competitors ba drivers babarabiridde bulungi ssente weeziri ezava mu government. But making sure that the drivers are covered the burungi fees zaabwe bazizza the entry fees amafuta we gari ekintu kinyume ba driver abate basanyuse katomuza nyobo administration beta inachekora baina ku making sure that the driver basanyufu buli kimuwe kire kya ba driver then ba driver babugire moroka kubezi gia abo bagize basanyuke ne ba sponsor ba demo amanyi bakomye wo sente prize money oba awo FM yetu kwatite kone ne kubirala nga like entry fees chitegeza driver ajja kuba savinga some more money kat chigaba koko kuka kangambe kuka incentive akatone nnyo era chiba a bit worth the fight mpaka za Power of Africa Uganda Rally zitandika ku lwakutano olujanga Mei 10 ebujagali yenjanga za kumena kusatu Ato mkuu w'ebikonde Muzami Lusemudungo na yakazi wake ya Mr. Takeover abawagizi babasibudde bulungi wakubye Herbert Mugalula engomi tonzi lyanga mulaundi eyokusatu. Ababiri bano balidde amatereke mu kyekikeesezza olwaleero Club Obrigato mu lwano olwatomeddwa Muzami Lusemudu Farewell mwasibulidde abawagizi be nga tanagenda mu America njagenda okuzannya ebikonde by'ensimbi bya professional. Semudu heyanyuse timu y'eggwanga ya The Bombers akuke mugalula ingomi tonziira nga mulaundi ey'okusatu namuleka nga alaba munyenye zokka. Nyebyo kubadenura kamada ntege shuwa faya akubye Frank Angobi kubonero ate soja akubye Laija Kakembo mumi tonziranga round of soka Conrad Sevinyange Ronald Gaita na boba udenwa na zawe semudo mumi soja Afrika jakumekeze dwegana ya wangu njivugano mdali uwechi kumumbu stopa light middle Tezo mpaka za masomero ga senior izo mpira gwebigere Masaka zituse kuluzanyo lwa quarter final.
Esimera ya tusozi stage school okuwe gomba liko zivya fayo ulvanyo ukwesu gozanyo kota fayo mpakaza masumerezi ndivya masaka chisozi ukwesu gokota fayo emezeka mpe muslims mpena titano kunya ulvanyo ndachikesho ndo kugwa konga waluda lubala golo bili kubili kuzanyo timu kumino mukaga ba champion ya bili kumina msanga jinja SS bandu demu amis college kugolo nyo kusato mkafodo kusimu gana penalti edachikeche nda uwe demu emu bachabili wa mwako ugweda wa St. Mary's Chitendi bambizi na Kaseke International College kugoro bili kugwelele boga na masaka abresta kwa medichimanya batangudu standardia nizana kugoro nyo kwa munga na batangisa masaka SS na bo bambizi mkono kingi zimpena jitano kusatu ulifanyo wala kwa magana kugoro sato kusatu mbachi kechenda St. Juliana emeze jinja comprehensive kugoro bili kugwelele ata jinja progressive etibu deka waliga SS kugoro tano kugwelele baba kudo SS bagobe domo mpakalo kuzanyi samusanya talina bisanyi so yetu yisani genji kubanga chechisose mbula mubwa kwe kutuwa kino level avana bonaba ni basama kwa national level kujaka basama kwa under 16 kaba ya last year mwebali so nekati yisani ya amani zenza nyeza kwa ta final standi kanchanga blessa kwa metichimanya ya kutuka ne St. Mary's chitende masaka SS eline St. Juliana SS jinja progressive ya kutuka ne jinja SS chiso zi seed school elinze kwa naita ukubukedia ne Wisdom High School. Kale abachisozi seeds school mwebale kuteka bana gomba ku map bwegitiyo wetu gafundi kidolo alero nze kutesa jujira musinemembo mulonji tukwagaliza kirekirungi.